Karoro kasita finally have done a postinga. Omwana we heda ne yebaza abo bonna bonna abamusindikira messages ebirabo na buli omu yenna eyamubeerera. Tabadde sanyu jerere nenga ngenda banku tusake ebirala masawo. Ate ye muna ne Derrick wa radio. Anti imbu muna hata mazena abidamu. Mulina masawo ngenda ba mukutusako. Arthur Kayima haina kyagamba na ye mulina. Shazen Becky aviriddemu muganda we bwatyo na mukuba n'amalala mangi. Nenda banga kutusa ku masao nenga sinaba kongera yo bade nkusaba video no jimpele like ate sobolo kubanga yeyongera nga kubaza gwe no mulunji ya subscribing akuwanda boy yuje timkwano akola chama inyo dera heranga nayo tena ku subscribing amkwano berango subscribing akona ku notification bell yetu berenga bugira tuteka yo mukwano gwasuka odif na nenga selabidi habibiva organic ononga ko sedagali obutondo okujanja bateye haja tikalodo na kulombera edua byina bina ebikutene bitanga kongedeyo katino ku Karo kasita, antu manyaba, antu abasinga bagamba, mbunera olubuto. Wali rafi febusi, ranga febusi, alabi kidua kubwatu, nga postinze mwana mwaluono. Nantika kububaka, uwenja ulo, na inga mkwano, venebi na abisinzika watenja bambi kulichida. Yesho zeni Becky, antu kubathde ya baby we, dictator Amilu, ya vili demu sister we oluina. Mkumanyinye tagala, muntu wazanyira kubawe, ha ha, kamuku wate madenko meo. Happy birthday Biyo nebyabadde ate nga nkujeyo mabega kwawo twalaba muna ngakola video eyo luyimba lw'omukwano ngali ne Derrick wa radio era abantu abasinga ne bagamba nti muna bambi badinganye ne Derrick ne mukwano atolalabye kaneno ka video nga mulimu oli agambibwa okubeera bawe ne bagamba nti muna yandibanga akoze ki azeyo mu rainbow ne nga wenjogera awo babadde kupatira nga bali kunyumirwa nga abantu abalala ne wankubadde bo babapolo okosibwa omugambo bagamba nti muna yakoze ki ate munange yarabise ingazeyo mu bintu bya rainbow manyo mwana ono bamusubira mu bintu bingi era nga bambi bamwagaliza birungi byerere soka to muntu bwamulabanga yekolebye ebintu abantu abasingira bagamba nti muno tuswaziza nyoto yinza kole ekyo biki naye yabagamba kyenjagala ne kyenkola buli omu akimanyi soka ti muberenga mukola ki nga mwogera bitono ye Derrick ensongezi yazesamba era tiyabako kituna kimu kiyayogera lwansonga abantu bakulu hata buli omu aina future buli omu aina byagala okukola mu bulamu bwe sokati mwandibadde mumuleka hakwate ekubo lyakola kidagane mu masawo ngenda bankutusako video ya Arthur Kayima atatabukidde abamuwana mbunera musajja mulungi abagambye sagala mberenga mwogerera atika mukutereko berenga okola ki omuwulira kona yenge sawo eno hi sign out kankulikira Arthur Kayima buli gye ntambulira abantu bangamba nti ndi muvubuka mubalagavu nnyo ndi muvubuka anyuma okutunulako Nti ndi muvubuka sikiriza nti era ndi musajja mulungi nnyo hata era nange nga bwe ngenda mu ndabirwamu wakane netunulako ndabira ddala nga ndi musajja mbalagavu nnyo tweyanziza nnyo okutuwaana n'okutususuuta n'obugambo obwo naye tubadde tubasaba nti ebigambo ebyo mubiwerekereze n'okutuwaako Abavubuka abalungi tetukyayina muntu atuwaako. Abavubuka abalungi tetujjukira lunaku lwe twakoma kwegadanga. Tukoye okukuba obusabbuuni. Mutuwane ng'okuwaana kwa mutuwana muwerekerezaako okwegattanaffe. Mukiwulidde.